The buzz yuji kwetulinga bulijo wabula sofa amaule genta ndise nago esawa zino genkulete de si maule le marunji na dala kubantu ba National Unity Platform abantu abava mu kampu ya Bobi Wine echiro esawa zino elira Bobi Wine na tira ba mule meseza okogera kona abantu be mu kitundu kye Lira. Bobi Wine abade ne radio program mu kitundu echo ku local radio station je waita radio wa wabula police ne bitongole ebirala byokwerinda basobodo kubanga bamusalako bubinyo wabula echeunyisa Bobi Wine ne management ya radio yali ajisasura da ngabali aware nti Bobi Wine aina radio program wabula bafunye ebiragiro okuva LDPC ne RDC owekitundu abantu ne beewuunya kikike baliko wabula Bobi Wine oluvanyuma lw'okumugaana okwogera eri abantu be Bobi Wine kyakoze asobola okubanga meetinga ba mobilizers b'ekibiina basobola okulaba nti ekibiina emirimu gy'ekibiina gitambula naddala ku ground balabe nti struggle egenda mu maaso ngabo kimanyi nti Bobi Wine akyali ku campaign we are removing a dictator agamati tulina okumanya nti tukikola bannayuganda basobola okubanga nga beeyagalira mu nsi yaabwe mujjukira bulungi nti olunaku olwejjo Bobi Wine campaign yagitandikidde wali side z'embale wabula era nayo still ebintu tebyamutambulidde bulungi era naye baamuganye okwogera ku radio station gye bayita BCU era RDC yasobodde kubanga alemesa Bobi Wine. Bobi Wine akyali ku country tour okulaba nti meeting aba mobilizers ab'ekibiina ku mitendera egyenjawulo basobola okulaba nti ekibiina kigenda mu maaso wabula agamba nti tebagenda kupowa era agamba nti bannayuganda mulina okumanya nti tukolera wamu tumanye nti kino tukigusa. Agamanti yenga Bobi Wine yekata sobola ukumalako yeka wabula bana Uganda tuino kolera wamu tuyumuse amalobo zigafe. Era Bobi Wine yebaziza abantu wa mchitundu che Lira. Agamanti basobodde kubanga bamulinda bamulinze ni bamulaga obuwagizi obwenjawulo agamba icho kimusanyusiza nyo oye Bobi Wine Prispo omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform wabula esofa embeera yo bwetyo bwekyali naye naffe tukyaliwo wano ku The Buzz UG okutusako amawulire nga bwe gatambula mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo wetuli tovaako gwa tena bakusubscribinga onyigene ukadeka notification osobola okubanga ofuna updates zonna nawe aina opinion yo genda mu comment section osobola okubanga commenting nga kusonga nga bwe ziri wetuli ku The Buzz UG.